Omwagala ampuliriza nawe ntunuulidde ntwala mu kisa guno okulamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Yeebazibwe Mukama Katonda atuwadde omukisa okubeera abalamu n'okutuusa kaakano. Richard Kasumba omuweereza w'enjiri ya Kristo nga nsinzira mu Stack Foundation. Nze nkulamusaako n'okukwanirizaako mu bubaka bw'olunaku lwa leero. Obubaka bw'olunaku lwa leero si bwa ssanyu, nnaku njereere, mawulire ga nnaku, kiyongobero. Tulabanga nyambadde bwe nti nolowooza nti ndi cowboy, nnaku ya nsi, bizibu bya nsi, guno mutwe ngubiseeko biwundu byereere. Ensi efuuse ensi. Bassebo ekibuuzo kye twagadde okwanukula mu bubaka bw'olunaku lwa leero, ensi lwaki efaana bweti? Lwaki ensi erabika nga evunze eweddewo? Wendikodingidde obubaka buno nga tuli mu mbeera eya COVID-19. COVID-19 okuva ku mwana ow'emyaka ogumu kati ategere kye bayita COVID kuba yeebuuza lwaki taata olwaliro kakati abeera awaka. Lwaki maama nyonsa buli kiseera kubanga waali. Luli abakazi babadde ayonsaako omwezi gumu n'apala n'agenda ku mirimu. Kaakati 24/7 ali waka mbeera ya COVID. Naye COVID yo naavaawa. Gwoyinza okuba nga okyali ku COVID wakaakano eriyo COVID 4K gwe ngenda okwogerako mu bubaka bw'olunaku lwa leero. Katusabe. Katonda affe omwagalo w'ekisa nkwebaza kubanga omukka ogumpadde nkyali mulamu. Kanjogere ku mbeera eno eriwo Mukama. Ensi egitegeere oba oli awo tunadduka kalunsambulira, tunadduka akabasa kano n'akatyazi nga tujja gy'oli. Ssebo yogera gye tuliyo tuyigiriza otulungamye tusobole okutegeera embeera esinga okubeera obulungi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amaziga gabunye ensi yonna. Tubadde tukyali gwa kapa kulinnya kusimanyi kapa kuzaalambwa ng'endiga yawalampye eddenju. Tukyali kugwa HIV, tukyali ku Ebola, tukyali mu kolera, ate kakati COVID gyawo matuse. Kankutegeeze kino tekibangawo. Olwaleero kakati ekkanisa nzigale, emizikiti miggale, amasomero maggale, ofiisi nzigale, embeera efaana eyo bassebo evaawa. Gwoyinza okuba nga oyogera ku COVID owakaakano naye kankuzeeyo mabega emyaka nga 6 ye yali COVID 4K gwenjogerako. Emyaka 10 nga Yesu tannaba kuzaalibwa wayingirawo kye bayita ekibi kye ngenda okwogerako. Tulabanga nyambadde lwedio n'olowooza nti bya bwereere musaayi. Buli yenna ali wano nkankutegeeza omwagalwa kufa kwoyolekedde. This is a sign of life. Naye akabonero kano kategeeza nti bassebo ffenna kaakati tugenda mu kufa. Mawulire si malungi kankutegeeza omwagalwa. Bitandikirawa. Katonda bwe yatonda ensi yagitonda nga nnungi ng'etuukiridde bwe nsoma mu lubereberye essula esooka olunywa 3:1. Nalaba nga buli kyakoze nga kirungi. It was perfect. Not merely good, but perfect. Ekintu ekibeera perfect kitegeeza kituukiridde. Then kakati omutawana gutandikirawa. Soma Bayibuli yange nkutwala mangu nnyo mu kitabo kye bayita ekya Isaaya. Isaaya essula eno eye 14 gye njagadde nkutwalemu otegere kalunsambulira bw'atandikiriza olunyirwa 12 lwengenda okusoma lugamba lutya. Lugamba nti ng'ogudde okuva mu ggulu gwe munyenye y'enkya omwana ow'enkya ng'otemeddwa okutuuka ku ttaka gwe yamegganga amawanga. N'oyogera mu mutima gwo ndi ndirinnya mu ggulu, ndigulumiza entebe yange okusinga emmunyenye za Katonda. Ani ono tujja kumuzuula. Era ndituula ku lusozi olw'ekibiina ku njuyi ez'enkomerero ez'obukiiko bwa kkono. Ndirinnya okusinga ebire we bikoma. Ndifaanana oyo ali waggulu ennyo. Waliwo wano ekitonde kye ngenda okwogerako bassebo ekyegulumiza ekyenkaniddeawo n'okwagala okulyawo Katonda nga abavubuka bwe boogera. Ndirinnya okusinga n'oyo ali waggulu ennyo. Bw'ogendako mu maaso awo mu kitabo ky'Ezeekeri ono yennyini ayogerwako malayika eyeefuula ow'evvumbi oweefuula ow'akabi ayongera n'ayogerwako wano. Musomeko mu Ezeekeri essula ya 28 era olunyirwa 12 lwe ntandise nalwo. Lugamba nti omwana w'omuntu tanula okukungubagira kabaka w'e Ttuulo. Ono bamugerageranya ne kabaka w'e Ttuulo. Omugambe nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti ossa akabonero k'omuwendo ng'ojjudde amagezi ng'otuukiridde ng'oli bulungi. Wali mu Edeni olusuku lwa Katonda buli jjinja ery'omuwendo omungi lyabanga lyakubikako sadiyo topazi n'agenda ng'agamenyaawo. Olw'okumi agamba nti wali kerubi eyafukibwako amafuta very nice looking. Amafuta yafukibwako amafuta abikkako. Era nze nakusimba n'okubeera n'obeera ku lusozi lwa Katonda olutukuvu olaba. N'otambula eruuyi n'eruuyi wakati mu mayinja ag'omuliro olaba wakitiibwa honalebo. Wali ng'otuukiridde mu makubo go okuva ku lunaku lwatonderwa okutuusa listen okutuusa obutali butuukirivu lwe bwalabika mu ggwe. Ono malayika ayogerwako bassebo the morning star malayika ow'okumakya
ono wekitiibwa wuliriza yali amanyiddwa nga Lucifer yayogerwako wano nti yali atuukiridde okuva lwe yatondebwa okutuusa obutali butuukirivu wali ng'otuukidde mu makubo go okuva ku lunaku lwatonderwa okutuusa obutali butuukirivu iniquity tugenda kukyogerako mu maaso awo sinfulness wickedness ekibi tugenda kukyogerako okutuusa ku lunaku lwatonderwa okutuusa obutali butuukirivu lubwalabika mu ggwe tombuuza ekibuuzo nti bwavaawo kubanga yali mu ggulu atuukiridde iniquity eyo bassebo gyeva tugenda kugibuuza Katonda bakujjuza wakati ekyejo olw'olufulube lw'okusubulaku noyonoona kyenvudde nkusuula nga nkujja kuzuzirwa Katonda nga nkulanga obwononefu era nkuzikiriza ayi kerubi abikako okuva wakati mu mayinja g'omuliro omutima gwo gwagulumizibwa olw'obulungi bwo olaba prestige kitiibwa malala pride byamuletera okwegulumiza wakyamya amagezi go olw'okumasaamasako nkusudde wansi nkutadde mu maaso g'abakabaka bakutunuulire wayonoona olw'obutali butuukirivu bwo mu kusuubula kwo okutali kwa mazima n'okusuubula kwo okutali kwa mazima kyenvudde nziya omuliro wakati mu ggwe ono ayogerako bassebo olwaleero gwe tumanyi nga Setaani gwe njogerako mu ssaawa ya kaakano wali otegedde nti olina omulaba akyasinza okubeera owakabi ennyo gwe bayita Setaani nina ekitabo kye nawandiika Ssematalo owokusatu oba wali okifunyeeko nayogera ku Setaani alina titles mpitirivu alina ebitiibwa biyitirivu nnyo byagenza afuna ku nsi kuno bamugulumiza ensi eno kambategeeza eri ku bunkenke accidents ziringa accidents tuziika enkya n'eggulo muba mukyali ku kino mukyali ku kiri kwegamba aleese ebintu bingi ali ku move ey'okusaanyaawo ensi eno is a rebel but a determined rebel ayagala okusaanyaawo ensi eno okumanya nga mumalirivu gavumenti Katonda gye yali atonze ey'omuntu ng'atonze ekintu ekituukiridde byonna biri perfect naye laba Setaani bwakirumba nkutwala mangu nnyo mu kitabo kye bayita Lubereberye olyoka otegeere bw'atandika mission mu ggwe ng'etandikira mu jjajjaawo gwe bayita Adamu wuliriza Bayibuli egamba etya mu Lubereberye Sula 3 olunyiriri olusooka Lubereberye Sula 3 olunyiriri olusooka lugamba n'omusota gwali mukalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko ze yakola Mukama Katonda ne gugamba omukazi nti bw'ati wayogera Katonda temulyanga ku miti egy'omu lusuku ono bassebo Setaani okumanya ali mu kujjukujju nnyo is an angel very perfect angel eyali atuukiridde yayogeza omusota was a domestic animal gamba ebitonde byonna ebisolo byonna byali free ne kato n'omuntu nga n'omusota si gwa bulabe naye Setaani bwe yamanya n'agamba nti kampitire mwani mu musota guno okubeera okumpi n'omuntu ng'ogeze kino kye kyamagero ekisookera ddala gwanoonya ebyamagero Setaani ng'ayogeza omusota yabazanga n'omukazi ali yekka olaba Setaani bw'abaza era kambategeeze twebaze Mukama olwa covid yo n'ate abaddewoko n'asembeza omusajja n'omukazi ne babeerako awaka gamba nti amiina naye luli omusajja abadde ali kubyeyo mukazi ali eri oli ali eri buli omu lava emulumireyo bwe mulumireyo ebiva mu bakola bya ddate they cannot be patient naye Setaani bwe yabaza n'agamba nti Adamu alidwa nti ali eri yekka omukazi alidwa nti ali eri n'alumba omukazi n'amugamba nti nyabo kazi yagamba atya Setaani bassebo ye yali ayogera wano naye ng'ayogeza musota omusota tegwali meant kwogera naye Setaani kaakati ayogerera musota this is the first miracle performed by the devil mwabanoonya ebyamagero Setaani can also perform miracles era bw'olowooza nti obutuukirivu n'okutegeera Katonda buli mu byamagero I'm sorry for you you are gonna follow the devil olowooze nti ogoberera Katonda naye ng'oli mu Setaani yerere wuliriza ne gwogera n'ogumbuuza kazi yagamba atya in a tricky way temulyanga ku miti gyonna egy'omu lusuku olaba amutrickinga omukazi n'alyoka afuna guts eziddamu manyi muntu agamba kazi olimbwa that's provoking me era omuntu aba mpaliriza naye mba sandyogedde nesanga njogedde kana omukazi amuga kazi yagamba temulyanga ku miti omukazi laga ayagala kutubuzaabuza omukazi n'agamba nti omusota nti ebibala by'emiti egy'omu lusuku tulya wabula ebibala eby'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yayogera nti temugulyangako newankubadde ogukwatako muleme okufa omukazi akyajjukira bulungi era statement gyayogedde teriimu buzibu akimanyi Katonda yamugaana okugulyako era he answered very well wabula ebibala eby'omuti oguli wakati mu lusuku ajjukira bulungi nnyo wuliriza samoni ya Setaani kaakati etandikira ano mu nnyiro olwokuna listen olwokuna lugamba nti omusota teekawo nti Setaani ne gugamba omukazi nti okufa temulifa bw'oba osomye King James version egamba you will not surely die meaning that yes you may die but you may not surely die temujja kufiira dda Katonda eri bw'oba osomye mu Lubereberye Sula 2 olw'e17 aga nti olunaku lwe mugulyako mugenda kufiira ddala kakati Setaani yazze ne version endala egamba nti you will not surely die temugenda kufiira ddala now these are two voices omukazi alondeko liwa naye akyajjukira Katonda kyeyamugambye ti olunaku lwe mugulyako mugenda kufa kati Setaani yazze na version endala
kambategeeza ensene ebonaabona kubanga tulina amaloboozi abiri naye sitaani ali so tactful akozesa obukodyo bungi okulanga abba amagezi g'abantu n'omugamba nti omukazi oyo bba yafa sirimu nti yafa sirimu naye ekikazi ekinyira bwe kiti kaddoboozi ntandika okugira nti she's healthy kumba ali kubikerenda n'olyoka oweereba sirimu naye ng'oyingirira ekintu kyokola kyolabira ddala that's the devil omukusota ne gugamba mukazi nti temulifa kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe mugulyako mmwe amaaso gamwe galizibuka mmwe mulibanga Katonda olaba kyeyali alubirira nga yeegulumiza abeerenga Katonda kati akyagaliza n'omuntu amulimbalimba ti amanyi nti bwe munaagulyako mugenda kubeera bagezi nga ye olaba kati asiga ensigo ey'okulyawo Katonda agisiga ne mu muntu kubanga Katonda amanyi nti mugenda kubeera nga ye olololo omukaaga lunakuwaza bw'omukazi bwe yalabanga omuti mulungi okulya come on ebintu byonna byali amuwadde ebyokulya naye omululu sitaani amuyingizaamu embeera ey'okwegomba amuyingizaamu okubutamatira amuyingizaamu embeera ng'ensibu eri bwefaanana abasajja olwayo balina ssente empitirivu naye be batubba abasajja abali mu bitiibwa naye batubba omusajja abeera n'omukazi we they are very happy naye era ogenda okulaba nga akomboozayo akakazi ka house girl n'akomboozayo akafaana katya the devil is so bad sitaani mubi bassebo buno bubaka mwendeese bassebo sirwa ssanyu n'ennaku ensene ebonyebonya emyaka kakaaga we are suffering because of the consequences of the devil bwe yagoba mu ggulu n'ajja n'amaamira ku nsi kuno yamatiza jjajjaffe era ekibi ne kiyingira mu nsi ekibi ne kyandika okulya ensi bw'omukazi we yalaba omuti nga gusanyusa amaaso n'omuti nga gwakogombebwa okulya n'okuleeta amagezi n'anoga ku bibala byagwo n'alya amawulire agasinga okubeera agenda kugagano naawe era ne ku musajja we naye n'alya gamba nti kitalo nnyo bassebo ne banyabo n'omusajja waliwo ekintu kye bawuza nti senga omusajja teyalya bassebo ekibi tekyandiyingidde kano yali asobola okumwebasa n'amugyamu olubirizi olulala olinaga nti eri kebere generation egenze n'omukazi yandibadde yebasa Adamu n'amugyamu olubirizi olulala naye omusajja ke yamala n'alya era bw'onoosoma bayibuli ega nti amaaso gaabwe bombi ne bassebwa ne beezuula nga bali bwerere ekitiibwa kya Katonda kibavuddeko the dignity the righteousness byonna bibavuddeko kyovola nga katuzaala ebyana ebifongolosi kibeera densi mu kibiina ne bakisomesa nekifuna 0% n'obeera n'omuntu n'olaba nga very beautiful lady naye nga newomubuuza nti yemugattako 8 nga tabitegeera kifongolosi gamba nti kibi kyamuli obwongo kiridde buli nsonda yonna n'omuzaala nga oluusi kino okutute kuliiko n'omuzaala ng'omutunulira yenna ate ono wabbango n'otunulira omuntu buli kintu kyonna eri bw'osoma mu Balumi essula 8 olwabino biraga nti buli kitonde kyonna kikaaba kisinda embwa zibonaabona kakati ogenda okulanga omwana akaana akato kakutebwa omuggo kakuba nkoko kati nobuuza nti enkoko akuba yaki emukoze eki akutte pusa agikubye etteke n'olaba omwana kugamba kubanga kibi yayingira munda waliwo ekibi ekyayingira muntu omuyonaani akiyita amaratiya kambategeezi every one of us nanga abuulira naawe antunuulidde naawe omusumba naawe papa naawe reverend naawe father you are amaratiya positive ekibi kyakulya mbuuza nti kitya kubanga wazaalwa mu Adamu kankusomere mangu nnyo olunyira otegeere bw'osoma mu kitabo kye bayita Balumi wano kitabo kye njagala nkusomere essula ya 5 olunyiri lwa 12 lwe njagala nkusomere otegeere nti ekibi naawe kyamala okulya olw'ebyo nga kuba omuntu omu ekibi bwe kyayingira mu nsi omuntu oyo omu yaani gamba nti Adamu ekibi bwe kyayingira mu nsi okufa ne kuyingira olw'ekibi bwe kityo okufa ne kubuna ku bantu bonna kubanga bonna bayonoona wantunuulire naawe wampuliriza you are sinful oli mwonoonyi mawulire gannaku naye bw'onoogategeera onoosobola okutegeera okunona eddagala kyenjagade mubaka bw'onaaleero otegeere nti oli omulwadde alwadde covid 4 muyitira covid 4 lwaki muyitira covid 4 nti emyaka 14 nga ne Yesu tonaba kuzaalibwa wanji kati ono babala covid-19 babala kuva ku Yesu Kristo kuzaalibwa 2019 bone basalako ndi covid-19 nenze nkuwa covid ki akugira ddala mabegeeri nga ne Yesu tonaba kuzaalibwa covid 4 nga ne Yesu tonaba kuzaalibwa emyaka 14 ekibi kyayingira mu nsi nekibona ku bantu bonna jjajjawo naawe kankutegeeza ntunulidde beautiful as you are brown, you are white, you are whatever color, but you are amarati are positive. Gama neighbor Mugabe, ngamba mwami wo Mugambe no mukyala gwo tunudde. Mugambe nti wa amarati are positive kibi kyakulya. Wamogombako kabina, wamogombako bere, naye tomanyi kiri munda ye. Bible kyeve gamba eri mu Yeremiya essula 17 olw'omwenda nti omutima mulwadde gulwadde endwala etakola ki etawonyezeka ani ayinza okugumanya basebo Katonda agumanyi era yakutegeeza nti oli mulwadde olwadde endwadde etakola ki etawonyezeka. Balumi wano kakuzeeka mabega mu ssula y'okusatu malirize mangu nnyo. Balumi essula 3 egambye etya egambye olunyirwa 22 agamba atya olwabi mwesa nti kubanga bonna baayonoona kubanga ffenna twakola ki ne tutatuka ku kitiibwa kya Katonda
fenna tuli bakibanange bono ne fera twayimba nga kayimba tewali munsi muno mulongo oloza twayimba nga tuli mu lwali kibi kyatulya fenna era botabeerawo ne weeyibala oli mulwadde amaratiya oli mulwadde covid 4K kibi kyakulya kwe kulaba nga olwa musajja ayiya biological tool eyokuba nga afominga akawuka HIV na afominga kana akasimeni nakano bagamba bakafominga bufomize kusanyawo ulyo lwa muntu kati bagala batugeme bakole batya nenga consequences zabyo na kibi kiki kyerere eri mu Yeremiya njagala kusomera obudde buduka mu nyuma amanyi zine sawa za wano mu Afrika zo ziduka mangu nnyo Yeremiya ne sura yokubiri ene ebigambo binjagala nkusomere byenjagala otegere nti mukwano gwago oli mu mbeera mbi okunganya ate ebibe bibi ate bibi ddala biri abiri mu biraga nti kubanga newankubadde ng'onaaba n'oluvu n'okozesa ne sabbuuni omungi naye obutali butuukirivu bwo bulambiddwa mu maaso gange bw'ayogera Mukama Katonda ekibito kinaaba na sabbuuni bino sanitizer zikola covid ono 19 ne covid 4K tanaabibwa sabbuuni ne bona okozesa jiki ne bona okozesa sanitizer zaawa waliwo eddagala enjokkuwa mu maaso awo yolina okwetaaga kankusomereko ate biri mu maaso wano mu ssuula ey'okuna egamba etya okumanya ng'ekibi kyakulanye ssuula 4:22 era lwenjagala nkusomere kubanga abantu bange basirusiru tebamanyi biwongoli by'abaana so tebalina kutegeera mu magezi ne mukola obubi tebalina kutegeera ne mukola obutali butuukirivu so tebalina kutegeera ba magezi mu kukola obubi ne mu kukola obulungi tebalina kumanya kugamba mu kukola obubi oyina maxi 99 mukola yakatuukirivu akamu kati nga bwembulidde enjiri 1% naye bisigadde dati mukiba nange mwerere kivolanga omuntu abira ne mu kanisa kati mbulira samuni mubulira atandise okulooza awusigalo atandise okulooza gwana akwana enkya Mukama akusaasire ekibi kyakulya naye nsoma Samwiri ekisooka essula 14 lugamba nti Mukama tulinga amazzi agayiise naye Mukama asala amagezi omusajja omu yali mulalu tusinkana ku paaka wali nali ne mwonyenaze nalukanga nti Richard laba omulalu kumba omulalu akoze atya awulidde kyava musimbolo na maga tomanyira ani aga nti ndi mulalu omusajja mulalu naye takiriza ndi mukiba nange mulalu naawe oyinza okuba nga oli mwonoonyi naye toyagala kukiriza kwate banakukwata naye kankutegeeze you are sinful not by action obwononefu kankutegeeze kiri kyenjogeddeko amaratiya kiri munda kiri inborn we acquired it by not our choice sife twasiima tubeera aboonoonyi twazaalibwa nakyo ng'omwana bwazaalibwa na HIV naye kakati ekyo bwekimala wali olumiddwa ku nvunza envunza bwe kuluma ereeta obugina kati obugina buno buyiwa ne bulyoka mu mansira ne bukwata abala kati naffe bakita paraptoma mu Luyonaani bye bibi ebyo ekibi kizaala ebibi bwe bugina kakati obibi ne biryoka bikyaka mubbi mwenzi kati noba mukwana wakati yakoze obutemu n'omwenzi ali wali asiga sirimu olaba nga atali nsonga ali wali akuba masasa tabane obulaba nga atali nsonga nade ntunulira naku zino ka video bakampereza mbwala ebibuka kakati bwekize mbwekikona ku muntu nga agwa wali nga atondoka ngafa babimpereza yensi gye tunu yakolimirwa ya Setaani kabaka yafuga era ne Yesu yajogerako Mukama akusaasire otegere bwoli omwonoonyi bw'oli otegere ng'oli mwonoonyi manyi ojja kutwala amagezi wandyagadde amagezi ago nindira mbako obujja okuddako Mukama akuwa omukisa otegere embeera gy'olimu nti oli mwono nnyo weetaga kisa kya Katonda weetaga amagezi agava eri Katonda gwe teweeyinza tolina busobozi jiki tasobola sanitizer tesobola esobola covid-K naye tejja kusobola covid-19 naye tejja kusobola covid-4K Mukama atubeera atuwa omukisa wombeke nange tusabe Mukama atuwa amagezi atuyambe tusobole okubeera abawanguzi Katonda waffe nkwebazizza kubanga okkiriza Mukama okwogera gye tuli mu mbeera n'ey'ekibi tusalira amagezi tuwe eddagala tulage ekkubo tuyinza okuyitamu okusobola okulokolebwa kubanga watonda ensi tuzze bujja tuyambe tugere obwononefu waffe era tusobole okubeera abawanguzi mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina Mukama nkwebaza ekisa kino okwagala obyengera okubeera omuddu wo n'omuzaanawo era omuwanguze kuba Yesu Kristo Mukama waffe amiina simu yange eri 0774 4 135 oyinza okukozesa endala ya Airtel yeri ne ku WhatsApp 0759 527 17 ojja kuba nga oyengera okutegererawo Mukama kyakwogeza Mukama abiramu naawe bye bye